Yeah man, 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 yeah man. Yes man, yes man, yes man, yes man, yes man. Yes, Okanta Galumbi Wabagambi Kanta. The big up General Lumbi and Grab Quality Cabin, the Walla links. Abakoro Mulimu go to Colaba Muriba Cabin, Yoxing at the 2 million Yomami, my watch to be a Yomudumbuyo. I never do have a government and be able to be that. Straight. Categorical Taneno. Kulamos is another Avakas here, one of Abachala. Ngam number so to me, we never Nakasa Debe Guanga, when demonstrating in Siam. When we touch again, we're going to Bazi, Kabagana Batunda, Simino, Mayatimino, Quebiranga, we have been to Yachi, and what I can Guanga Yamwe. So, hear me attack, peeps. Yes, no independence. You got to do a Funambazari, Wamen, Nula, Vasma, Mitano, Miaketano, Mumana, Vazefuna, Wawe, Blua, or to Jacobo, Massage, to just Sibulabao, Silabao, between Nula Sinabi together, and bring it to Asaka Uganda, Yalimuko, with Gagana Uganda, you are that one woman who Lagini, Zakunga, one woman who Lagamama, Winzo, Girako. So, Abasaja, when Abachara Mokalidenta, and the video, one of the most radical video ever in history, I think so. Yes. Bija bigenda maso mugwanga kwata munabi tegeera. Ngo musajja oyo akulembera ensero gwe bayita President Museveni. Kawenkene. Musajja asinga okubeera atufuze ne fugebbi. Omusajja asinza okunyunyuta ensi yamwe n'abaleka nga bamwawanga kadda ku mawanga. Muyinza okumulaba leero nga bakuspeech simanyi bagenda kuŋŋaanira kololo simanyi era bakuŋŋaaniranga kololo ku simanyi independence simanyi syabigoberera okuyega nga Kyagulanyi agenze ku ntebe y'obufuzi bwa Uganda. Simanyi bagenda kusinzirawo kubanga wa speech letu mulinzi tulabe byayinza okwogera naye ate nga sirowooza nti alina kyayinza okutugamba ku lugondeyo lwa leero. Katandika empola n'ekigambo ekiramu mugole ekigunde ekigenda mu maaso ekitambula ekya Kabaka. Kabaka wamwe ono nagala dde okumwogerako era musajja ayagala nnyo Obuganda. Era nze ngobera omwami gwe bita Fred Lumbuye nga gyayogera ebintu by'abakabaka bino. Manyize buli muntu akola videos nenge gye mpuliramu ebintu. Muyinza okulowooza nti bano abantu propaganda baliwo omuntu ajayogera ebintu olwa ajayogera ebintu ne mbiwulira ne mbisengejja ne nkolawo analysis ne nkubawo tochi ne nyumunguzaamu ne ndaba nga bigatta oba tebigatta. Ebyalumbi nalaba nga bigatta. Lwaki mbagamba ebintu byalumbi ebyabagamba byonna ku byakabaka oba byabawoninga nti no Kabaka alina okuba nga abadde mu mbeera embi. Lwakuba twazaalibwa nti ffe abasajja abantu Abaganda nti Omuganda kasita omusanga mu mbeera naye batalina kyakulya ajja kuwuza ntoyogera ku Buganda naye ng'ali wali ameketa amannyo gamuggwamu. Nze ndi musajja yasigalawo nga n'obonyize ng'oli mu lubiri ojja kunkyawa bukyayi ne nze nkubuulira nga nze Penge so olina gy'ogenda kundopa nkubuulira ng'omuzzukulu wa Buganda agala Kabaka we. Nkubuulira kuba nnina olukusa okwogera Kabaka wange nze teri muntu ayinza kungamba mutoyogera ku bya Kabaka. Era sijja kutiisibwa mutiisatiisa Lumbuye ntujja kwogera be tuwulira tuli kumu. Twagala kubiyisaamu olw'ensonga naffe tulina kye bayita obutali bumativu. Nze siri mwana muto Kabaka wange nze ebbanga lye nzaaliddwa mbadde manyi Kabaka wange waafaanana. Kabaka wange atuuse mu guno omwaka mu biseera by'akalulu. Kabaka wange nali manyi sikini gy'ali alina. Era Kabaka wange nkimanyi nsiye muntu ali awo nti alya bubi. Kabaka wange tali mu mbeera nnungi mwagala buzaabuza bantu. Bino ekintu Fred Lumbuye yazze akibagamba naye nga mulowooza atambuza propaganda. Mwasooka ne mulimba wano eggwanga nti no Kabaka talina fuluma ggwanga. Lumbuye n'akwata akatambi n'akabalaga wano nga Kabaka asomoka Kenya mu mutwala mulinga abasomose engugu. We mwalaba nga muswadde ne mumwisana ku kisaawe nti Kabaka akomyewo n'alangira nti Kabaka akomyewo. Naye nga mwasooka kwegaana nti Kabaka ali mu Namulondo oyo alambula ali mu lubiri. Mpaka era abaava ne kuba bino ebintu tubyogera ne mu lubiri mwennyini mwe muli abali mu kubeera nga kati mbamuloza ffe bino tubijjawa. Bino muloza ffe bino tubijjawa. Era mulimu mu lubiri abantu abeekuba babeera nga beemulugunya abazaana ababeerayo abambuwa. Information gye tugijja biri mu lubiri baba bamanyi. Abantu babakyawakyaawa dda mwe bakatikkiro. Oyo Kabaka yabadde awa kye bayita speech eggulo. Ate mwefula nti no Facebook omuliro temuguwulira. Era Kabaka yabadde tayiza gamba nti mbawulira ku Facebook mugamba nti nafa. Era singa abadde asobola otulaga sigira ntugambe ndi mu buwambi kuba kimanyi Kabaka ali mu buwambi. Kabaka bamuwamba dde ebyo byonna Katikkiro yabikola.
kabaka waffe ali mu buwambe kabaka speech yabadde ayogeza kabaka mumanyi waba ayogera eddoboozi lye kabaka yabadde mu kutya kabaka waffe alina ebidagaladagala baamukuba kabaka waffe baamukubadde ebiyiso mutambuza akatambi kano bagambe epengeze njogedde zino information gye tuwogera gwe weebuze lumbu yajja wano eyogera kabaka we boboza tamwagala golowooza ze sagala kabaka wange n'ebino ebintu bye tuwogera mu lubiri omwo mwennyini mulimu abantu wonna ffe information mu lubiri omwo tebakkiriziganya mubayiga mwemujagamba kati zenganze bulogo ba lumbu ye buloga ino buvuyo kino ne Buganda naye mwennyini mu komiti yabo bennyini bamayiga mwe muli batakkiriziganya nabwe batamuzera information be basooka okulabula eggwanga nti kabaka mulwadde bamukubakubadde ebiyiso waki nziramu lwaki ssanga lya Mbogo Bukedde yasoose omufulumya nti alaga empeta olupapula olusinga okutendeza kabaka lwaki ssanga lya Mbogo Bukedde yasoose omufulumya ye lwaki ssanga lya Mbogo baafulumiza empeta eyo ku ssaawa y'emu kabaka wawadde speech ku lunaku lwe lumu beera n'amagezi empeta kale tugambe ssanga lya Mbogo yali yagigula dda bifaananyi bimeka bye musembula basanga lya Mbogo ng'akola bw'ati empeta kitegeeza kifaananyi kya ssanga lya Mbogo kyabadde kyakudaivatinga abantu kubajja ku mbeera kabaka gy'alimu baddize ku mwana common sense eggulo twabadde n'ebinamu ebiri kabaka waffe ng'apeeruuse kabaka waffe ng'ayogera nga amira amangota obulago bwabuteekamu obutwa kabaka ng'aweddemu amaanyi gwe gwabadde omulamwa nene baguteekaku kye bayita bagukubyeko akazigo ne baleetawo n'ekifaananyi ky'omwana era kyafulumiddemu Bukedde ng'omwana alaga empeta nabagamba guno omulembe gwa Kyagulanyi bagenda kuleeta ebintu nga bijja bidaivatinga beddiringana mpa wemunaabuuka nti nno tunagenda tukakalunga bagala tujja kumulama gokena tukuba campaign ku Facebook bikyajja tetukyali kuba edikezo system nga tuzze simanyi kabaka simanyi mu Busanga lya Mbogo ate tumuve kati Museveni akyusiza erinnya bigenda kujja nga buli wiki wajjayo kipya nabagamba era nzize mbagamba mugamba bana bavubuka basabule simanyi basasule nzija bw'oba obadde olina obuvumu obugamba nti nno kabaka ali mu mbeera mbi wajjeeyo olulonosa okuddate ku mwana ogamba omwana owa 19 oba owa 18 atandise okubeera ng'ayagala simanya abasajja bamufumbiddwa kagamba bakozesa ebintu bibiri bategedde embeera ya kabaka waavuddeyo tulina okugikomplayinga kuba ebbanga libadde lirindiddwa ali mu mbeera ki nga si bya photoshop nti bamulabyeko ne Kenyatta ku luno omutanda abantu badde bamulinza omulabakokko era omutanda asomye guuli n'agamba mbadde muwulire bannange mugende mu maaso nga muwuliriza omutanda ng'ayogera mu nkuuka mumanyi bw'ayogera enkuuka ezo abantu bakunganiza kabaka mmanyi engeri gy'ayogeramu n'eddoboozi engeri gyalikanganamu ng'omutanda waffe tulimanyi oyo kabaka ssebo mwabadde mwamutabulatabula n'ebidagala lumbi yali yagera mbadde eggwanga kuba mwebuzaabuza ate mwategedde basajja mmwe muli babi abali mu lubiri basajja mmwe ab'amayiga muli babi nnyo we mwategedde nti kabaka abantu bagenda komplinga ku mbeera ine muteekawo ekifaananyi ky'omwana nze kambabuuzi n'omwana ne mutandika omuzanyisa amaana tumambye akavalinga esitole ya kitaawe kambabuuze mmwe Ssanga lya Mbogo nalabye akanzi okupangapanga obufaananyi bwe n'empeta yange nagigula sibayi mu Argentina bifaananyi kale bibaddewo baya biteeka ku Instagram babiteekayo dda ebifaananyi ebibadde ofokasinga ku mpeta lwaki omwami oyo ekyo ekifaananyi yakyetegekeddwa kyekuba papasire kubikka so y'emyaka ekyo ekifaananyi omwana yakyetegekedde ng'era alaga n'empeta ebifaananyi bye yajjayo nga gyagamba this is my beloved ring empeta ebaddewo bezi ku mukono kinga bibadde ensanga sigiyagadde nga bifaananyi naye kino yazze kubalaga nti mpeta kino ekipannange mbabuulira politics eyingira dda olubiri baluwambawamba dda mutemulaba olubiri lwamwe olubiri balukubakubadde omusajja aluwamba dda omwana ekifaananyi kyeyajjayo Ssanga lya Mbogo yabadde yatetegekedde kyokulaba Bukedde yasoso kyefulumya Bukedde solo oyisaamu kabaka amaaso era Bukedde yasoso kyefulumya babikeso ya kabaka era byafulumidde ku lunaku lwe lumu kabaka enawa speech abantu babeera nga batandise okyogerako omwana afulumizawo ekifaananyi okubikka kiri but we saw it go ebintu ffe tubirabirawo n'omusajja akuuma kabaka Museveni yamusasula omusajja gwolabya aziri mabega wa president wa kabaka waffe Beene Ssanga lya Mbogo manya nanta wetu amagulu cuucu abasirikale ba Museveni yabasasula is Buganda safe
buli otuba tugenda mu kalulu Buganda bagiteka nyala Museveni yateka dda Buganda ennyala the answer is Mayiga that man himself oyo musajja lumbye yabagamba bitufude mujja kubira banga buwedde nze mbabuuza sanga lyambogo kikifaananyi waki kyafulumya the same time nga bantu bakomplainga Kabaka embeera ye don't tell me go to his to a page go to a page ebifaananyi by'empeta bibadde empeta baddewo eri nekino waki yavuddeyo alaga mpeta si gwa musiru penga ayambala essaawa buli kanaku bwe mba kuno nenda kuba ekifaananyi nga ndagasa tegeza ino gye mbalaga ku peegi y'omuwala we ŋŋendayo biriwo byabadde alaga empeta ng'agiwanda nnyo nti yiino ekyo kifaananyi kyase ng'ambadde kiteeteeyi Tanzania ekiraga nti bagenda muntu simanyi abamakasi simanyi makosi bikozi ebite bibadde bapanze ebibozibozi nti bakositudde ku oyo omwana ero Kabaka embeera yegende Kabaka agenda atufeeko bagabi Kabaka abadde eki Kabaka bamukubakubadde obutwa mumuguze tubagamba mulowooza mutulimba wamulebe watambula takyalina n'amaanyi ko gyemwagala kwogera bino bintu Kabaka gojimuga neve tujja kubyogera Kabaka takyalina maanyi wano Museveni yeefuula nti zino talaba Facebook n'abasajja be tebalaba Facebook lwaki balumbye batandika campaign ya leta okidisibanya academic papers akyusiza erinnya lwaki Museveni akyusiza erinnya batandiisa okumugamba nti naleeta ebimwogerako ebyokusomako mu myaka 3 mu 5 yabafugidde abadde kiswala zino omuntu mulala yabadde abafuga Uganda nziwe kapitembere abasiru omuliro baguwulira wano teokulimba omuliro baguwulira wano era yensonga kinde Kabaka akugamba nti abo bempulira bagamba bameka bali bagamba era ffe tubabuulirako tubuuse eggwanga naye ndagaliza tuwa sigino nti bampamba ye Museveni kati ye Museveni omuliro guno aguwulira kabirizemasisira zezamuyamba zibuloga zeyagula omuliro agumanya abadde alina okyusa erinnya mfe kati timukoze bitya mbabuuza bw'abanga mugamba buno nakyembalira musagana amanyi gabo bino Bobi Wine byasiba abagamba Bobi Wine true opposition leader yakajjayo ayajudde Museveni n'amwanezeka bozina bonna Museveni kyanja dayinza omugisayo academic papers akalugamba Museveni mbona ajesalingagana amanya bebebe kale biti kana akaliro ko opposition tewabira go opposition mu Uganda Bobi Wine yasoose omuliro baguwulira era Museveni professor lumbye basibe bagamba simanyi yose alaba video zino abalimba akaliro kangi pressure badde iti academic papers manyi mwe byekoze kati yetumye erinnya eddala tuyinza okusanga mu binebwe yose banye Tanzania yeyo nga yeyatuula babi gesegese nekamba buuze ne kyalirayo gwanga babafuzi kati omusani abadde abafuga Uganda nziweka kati abadde abafuga abadde mbu waike kati yabayogedde ku baba limba akaliro bakawulira wana akaliro bakawulira mumagendo temuba kwogera ku academic papers yali badde akyusa erinnya oyo bagamba yaline mulu kwale wacha yanugudde omulanga gw'abantu gutandikira baba limba ndi abantu bali ku ground abantu bali wano abavubuka bo wano basoma abantu bijikwano guno ozokyagulanye yesibye wano wali ekituufu ngoleeta obuzibu Besigye abaddewo bani bonna besimbe ku Museveni ani abadde amukiza ebyokusoma kuba namukyusiza erinnya guno gwokka omulyo gwawulidde nanzito nembagamba nti Bobi Wine agenda kufuna sente zisinga okubeera omuntu yenna omugagga mu Uganda muno mudamoda campaign nabagamba Bobi Wine agenda kusoloza sente gavumenti ewulire bubi nga tezirina kola kuzemujjako musolo nga zinga bwingizi kwa account nabagamba time will come government ejja kuhakinga mobile money what happened muda mujimanye ko campaign Bobi Wine atandika lavu yange yabali ko mwaseni he was going to become a millionaire about multi nga wese sente muda mujimanye kitegeeza muda wese Bobi Wine adagala okuyingiza ne government ebadde tanzo zifiringa ngeziwulira zijja kwa account ku mobile money za kugundi yawe nga zijja direct tesirina ko control atawo Bobi Wine jabadde yakubye government nga ali ga musende zinyamba zone ziliko masinambu ziva mbatera ziva mbasiyazi ziva mu bantu ba bulijjo mudamuda campaign nga government yadde ino jikuba nge hakinga turu mobile money za mwe era ebabbira Museveni yazemu n'ababba si tubabulire nebuloza tusaaga omukutu
Bobi Wine gwayingiriza mu sente government yadde ino gucha kuba ebeba na Uganda bechawe nenge kuba cha Bobi Wine mumanyi sente zibade sanso kuyingira mu kumunda kumundezo mumanyi baito kuwa omuntu sente ne muzimu w'abantu munda kumudanga muziwa rwalavu ne government etya ebulo mutaxinga nete sobola kumuga abantu ino tuwo musoro ngazingira bwingizi kwa account azira bakula bazira government kujye badde ziraba Airtel ne bakubira nti obinako omusajja afunganya kabumbi Amujani na mukubira musava nti wayi zigenda kukyagula nyandi because ebita mwinako kabumbi government sura bikirize ebyo ibaino bayinga mebakina bakubira musendeza mumwenna and I told you like 4 weeks back bagamba yugunde jja kulasting emunda kumunda bagenda kuba mu mobile money badi hacking museve ndakuba wonyawo tewali opposition edda en opposition yesose tebabalya sente kino nkibalayirira wallahi twabira opposition mu Uganda ne yesose byonna ebizize byeragwa oba bijatuze tulaba byonna Bobi Wine yasoso bireta yayambuludde gavumenti obulyake obunanfuusi obubbi buli kimu etuuse ku gavumenti eno kyebade tewaliyo bano besi jabo nabona badde bali abulya mbizi na Museveni tewaliyo muntu azenga ali kwala ali okuleka Kyagulanyi kino kibabuli ova ku Museveni okwata sente n'agula ekibiina kyonna kiyingire ennubu kigikume sasula abantu nga 8 bayingire ennubu bagikume billions and billions of money banambozi abagamba mugendeyo ezo zinna mu nnungu the man is still standing the man is still standing stand after stand stand after stand stand after stand stand after stand kwata media eno bujega netuganye lumbiyera okusaba tonda kubawo nyaawo kwa academic papers lumbiyo ofuna chance kubawo tokkiriza kubawo kali yajusize erinya bagamba tabira batubiraba otulimba limba abavubuka tutundo twakola mwaka kutu twakola obukutu tukubanja bikuogera ko sebo te wasoma wasomerawa where did Museveni go to school te yasoma gwego omulio mkunya simanyi nkunyingi oyo gaje simanyi muwada oyo loya ali kuchito oyo loya wange omwaka naye yalimirira muno obuvumu nangaba nange ntuwe kuzizo ozo ko tufugidde bango bitanzo kweleka amanya tanzo gachu sumukulemese gwage vutusise mi omerinya kumyaka 35 oteka mwerinnye ddala bwo butako buzabuze gwange kiba kitegeeza ni abadde abafuga kati ataina mwaka badi yakala kanjagalo babusa mumbuze ke kaliwa alina muri ne santiri nti olinge jabadde waike Museveni kano simanyi etasibye waike timu sibe timu koze bitati baiti wabulwa bikoze bicho kati ono omupya kitegeza kyatuusa bingi mu constitution nti otamujjako akyasobola okufiira ku ntebe kuba oli abadde mulala ngubewo nyaawo ono nga bwatuuse erinnya akyasobola okukyusa obulombolombo era bweggwanga oba obutufuga olaba oli atufuze nga abadde kati oli amweganya abadde atufuga ayo mwogeddemu n'erinnya eddala abasajja tebasuwala mwana gavumenti yaffe yekola ebituga tesuwala mukulemese kwagenda gyalatagamu bataddemu erinnya eddala after 35 years abantu bafudde n'okufa abantu batuzadde abaana bagenda tuwa abazzulu aleese erinnya eddala agenda kuleeta mukatayira akawaayira akalala singira tetumujja ku bukulembeze akyusa n'ebirala kati simanyi tibula tebula bikoze bitya oyo naye abafugemu mu emyaka 5 ng'akyusakyusa obuwaayiro obulala taswala kati bifandiiko babikosedde ebya academic papers nebisaba muli n'erinnya eddala libafojinze we've been ruled by Rwandese all along. That's why I'm saying I gotta see yammwe. Yes. We've been ruled by Rwandese all along. Atukubyo n'erinnya libakubidde webba mumukoleki alibakubidde okuno yaganye tasuwala nalibakubirawo nti nze simba sitimbuze basabe timbuze. That is a treason case. Kali mwabaga Bobi Wine yalimba emyaka oyo ate erinnya lye erabira ddala. Yasoma wa we wasinze okuleeta obuzibu.
Kyenyamiza nnyo nti buli muntu abadde yeesimbye ku Museveni tewabadde muntu alina muvumu muga amatu ebikwogerako byewasomerera bonna babadde quiet. Ntero Kyagulanyi oyo muwada yabitandika nga asaaga atuusiza ku kituufu batandika nno nga abasaaga nga bali mu komedi ne bandika obuzina bwabwe batyo nabagamba ensi kati agivuga ebbala mwampakanya kuba eno yalingizaayo n'awaayo information eri kuba ndibbala mukwali yafuga kati bbalamu yali mu kulingiza wanazzeeyo Museveni and advocates kuva ddi nombuye kuba ku academic papers tojjaawo awo ajakolera ddala ensobi nga yasomera buddi mabato obuso abantu ne mujja ku buyinza waliyo okusoma ebiseera ebyo mwakuba buli biki muna ebitoke ne ndukuba amasasi ndizi namementuka muweunyumiza ne mu masasi mwattanga wasoma ddi ng'esomera wa benyumiriza mu kuba abasasi n'ebitoke ndi baabikuba awo basoma ddi abatwala speed nyini omwana osangaliyambogo obuganda babuwamba dda nange okulaba osangaliyambogo tasa okwambala zibikini omumbejja yandibadde agenda kubeera mu kisaakate najjinanga wabigamba ayambadde zibikini mugamba deliver wadde otemanyi ebintu ebisudde kingdom emugyesagala kwogera kingdom kino kyakuweebwa kitiibwa naye abambejja abo abasimanyi abambejja bava mu zikingdom ezimu ziswaza kingdom tali kiswaza kubanga ebuganda tulina ekyebayita ekisaakate naye nga ate ekyebayita omumbejja omwalina enneeyisa gye yeeyisaamu njogedde zebabita pengeze mbabula bumina okumanya olwo kingdom eyagwa era kukwata kukuba omumbejja ono agenda agirabisa maama taata yafa maama n'abeerawo ne Gaddafi najja n'amuwubamu Gaddafi azze n'amuwubawubamu ebyekyayi gundi nebagirabisa yonna omwana ayingiddemu ebintu by'ekisirusiru agenze mu Amerika eyafunye omusajja bano bapolisita bano abeebaka n'ebisolo n'amuleeta wano amukubye embaga amulaze Uganda yonna neekuba enduulu Uganda emaze okukuba enduulu bagenze batandise okubaawukanya omuvubuka ti yafuna n'ekikazi kya nadda wano emmeewo olabika okubeera nga ali amayirungi naye mbu yali mwameka yegereko ku mugundi mu polisi ey'amaanyi najjayo omuwala naye nga muvubuka ali polisita mu Amerika simanyide endyuko ebyo birabise ebyo abaana abawala basobola okwotesa kingdom yonna ne bagimalawo nze ngonyumiza kisakate ng'omwana abadde simanyi giswing ali ku swimming pool mugamba leisure time nga yina myumidde bwati enkoolimbo nze sibigenderako toyinza kubinga mwana wange simutalo kisakate byamu nsomesa abaana bange kusomesa ate nze kiki kyendagewa nze wemba nze musomesa example nyagijja kuba sikutwalira ewange mu kisakate nga balina okulabirako ne beegomba nti bambejja balina sitole zaabwe zibalina nge gyebeeyisaamu sibikola ebyo nze tebambulira ebyo bintu ntusimayi kingdom nga ndaba tebyesetinze mbagambye kingdom emu yagwa naye ng'omuwala yaleeta John taata we yagivaamu maama nebamutwala speed omwana n'agenda gye yagwira ku ponisita yebaka ku bisolo yo mu Amerika era tebawangala ne bamukuba embaga no makunda ali mu lubiri lwabwe mwavuka wiiki bbiri n'ateeka okudda nga yebaka ne bamalaya bikoze bitabanya omwenge era byebyo omwana atalikakasabaka omumbejjako gundi omumbejja ebikoze bitya yeekolakula obusolosolo mu lwensenjozi kumba anoonya musajja yegwira ku ponisita batandika batyo onombulire gye binaagenda batandika batyo onombulire gye binaagenda tubabuulira amazima batandika batyo abo abambejja mu mpola mu kwesi batandika batyo ojja kuwumbula gye binaagoma ate kyekiruwa galeka onyango onaatunda walagi yamusanga simanyi mu makasi ya mall abasanga gye babeera simanyi mu kirambu simanyi bagita simanyi kirambu ikoze simanyi kisemidi Casablanca mumbejja kola ki mu Casablanca kujala gali tonyango gya kusangira ngo unywa walagi dasigala tonyango have ne contacts in the kingdom of Buganda bagenda balulu bali omulangira mu de contacts no ali akusanga mu walagi. These are the examples I'm telling you. Ngeno nyango mkwano gwange mulubira ina okojjawe
era yamusangira ddala eno mujabanyera kola jebatunda jebatomuza butisati babe musome kola bitebyo babira mu comedy night nenga jali bale chirichicho bali betufuna omuvubuka aliawo just aliawo abero bezi mukamba ina ngeza nuna mukazi mu busoro wa buli mukazi bwakwata omumbeja anuja nuje busoro wa buli mukazi bwakwata mu akwata omumbeja muri ngana amazi omwana mwe ngomwagala awunya ne mmana emoja dagenda busita ka awunye mmana kombe buli mukazi ko mumu omumbeja muntu tabasiro tuyina magezi mwogera ko ekiwundu ekibeera kiwundu tujja kukyogerako tunakibika tekiwunyi era kijja kuwunya njagala nnyo omumbejja wange njagala genda afuna omusajja asinga okubeera owakabi oba agenzi nafuna omumbejja okubeera soboba amuggyemu wawerozi beyagalidde mubitiibwa royal highness nensi nezita omukubi w'amatatu nezeta omukubi w'amatatu n'agenda akwata omwana sipiidi kati ono walaba mukulu nga bamukwata sipiidi ono akola ekyo ayina abasosola gye batambula nabo omwana oyo mumwegezi ayina abasosola gye batambula nabo kyebava muono famire yonna nebeetwalayo omwana Highness princess wataka okukomentinga ebigambo mbu ayi kikazi kuyisa ngaddamu abantu mbu kikazi ayimisi kikazi bino ebigambo byaffe ebyomu street bino ebyomumpatanya betwogeragera mu kolidde eno tetubeera mu nsogolosogolo eno mubwayise mbwayi kikazi naye ekigambo ekifuluma mu mwamu gundi muno ayi kikazi nze mbabulira babina okumanya mwe munanyiga mulina okubimanya bino mulina okubimanya byonna mujja kubiwulira omumbejja wajja akomenya ku Instagram hayi kikazi ayimisi kikazi ayina abasosoledi badibisa mbagambye omukubi w'amatatu galaxy sibayo galaxy ojangu yakwata bwate eyasooka oba oluli gwanda bubiri lwaffe lubadde ki zisiga kiri mu lubiri waliwo kitu there is something wrong ne mutuviire ku kabaka mwatuviiridde ku kabaka basajja mmwe kuba tugenda kubeesibako mpaka kabaka wanadda munno mulabira ng'anyiridde that wasn't kabaka we expected we ordered something different mwatuwadde kirala ate kuve mwateka omukuba photoshop nemweta kabaka nga oyabadde kabaka oliko mwasiga ebinzaali recent yabadde ne Kenyatta gomwatwaga nga mweru muzibu alinga mu kyotala yabadde yoyo go back to the pictures uyisocha kabaka mu Instagram oyisocha kabaka mu Instagram mbononya filute musana beno mwisacha mu Instagram tumagala sebe mubere muno mwanyirira mukakase mujo jali alikiri uyisocha kabaka w'abantu mu Instagram mbononyeze filute muteke mu bukedde ifulumye mu nalire Kenyatta was that the same kabaka utwale mu video today roke berengo ezange mudinde ko to mbalo si usengo ye zikazi
kabaka wisota bene mu Instagram wisota bene mu Instagram mwise bene mu Instagram mudita basiru akasajja kabadde n'akasema bega wakabaka ngetemula bakasajja ndikalira akaso abagana mnawuddemu amaanyi temusobola kulaba bintu biri ebintu bye mulina okulaba nemugamba nemubyanaize mugamba waki kabaka ayogera atidde waki kabaka ayogera olulimi temuku akasajja kalina emmundu akasajja kali awo bakawadde odeka abasajja bakuma kabaka Museveni abasasula kalina oguyisa ogulimu ebiweke gusiba bamukubakuba nayo mayiga bagala kubira batunda obuganda kamuli mabega ayitayinza kwogera kituufu nti abasajja banteeka nnyala nenaffe tugenda kubagamba that was not the kabaka we expect to see kabaka fayogeranga kuuni munguka tugenda mu lubifi twaberanga mu lubifi kabaka ine dobozi myaka tejinda yita ne video kabaka zakakola buli omwaka zukire dobozi kabaka yabadde ayogera bwana kakati nundaba njaliwo nga musajja otumulwadde muzibu bisajja bisibe bimukuba mpiso abo benyini bagala kutunda Buganda kali Museveni agabe mugimwe no mwana yaya bamuteke waso kabuzebuze ku bantu bwe omuliro mungi nnyo ebitwa biganye olaba mwaka loko giant yabagambye akyabanja gwe mwaka atibwa kuwa ne good akyabanja byamukuba embiga kabina kazimbe kaliko kye bayita obutso kazimba kaliko n'obuswa temanna muwa sente bala muyereta diru muyaga munakube ofune sente okole kwa bubanga luwe yagenza n'abamusubiza abamusubiza collaboration n'omwali kabina bamubuusi ndo yabadaro nyaka mubaka yazimba tegatana zimba katana ina kabina tacha ina agenda muwose bala myamusobera diru amukuba kabina neba kama bavuka bali mukuza abuzamba kana bya Bobi Wine nabirenga isa ku campaign ze bali mukwati bemas ejo ne kigwawo ne zirate yabadaga be mbazudde muwala we sister we kino bakikuba munnaku bire ejo kyaguddewo ekyakaba kacyazenga balino kibikisa muwala we si kibikisa muntu bulanga bya family chicha balance ejo twakiganye tukiganye twagala kabaka fwe tuwe mulete kwe kabaka twagala tibulete kirala tubalaba nanga techo omusajja okyuse erinya kano kaliro kawulira abuzabuza akalira akawulira muzote kwamba kwa msemi kuno mulira gulira watuso terinya the kabaka cannot breathe the man has been suffocating ayogera tasa temwanga ate mulyamu agasajja agakulukulu agali yagefati gagala nyobuga mweba mazimwe je mwefulati no mumanyi mwagala nyobuga okusinga fe sabu mwemugenda kufa mugwa abasinga buwavu bakutumbe kutundamani fa bavuka fa batafanyiro kuyaga tuliwo lwa Buganda temuga zako musajja goli musajja mukulu mu market kama nyo Fred Gosi ngo kwagala Buganda okusinga buli muvubuka wanagala nyo Buganda se buli Buganda ajagala lute mutusinga ko manyo te waliwo muntu noliringa gulwane galo gena mugulano nya kuberi muyingize gulufe Buganda twajiyingira twazaliba mu Buganda temuda mukutuma nyero mama nyege jagala mu Buganda gogena kusomesa nyo kwagala mu Buganda bajwa amachitiwa nyo kamazi abasajja sajja abakulu ababakutuka ebiwala tabira ku Facebook abatisajja abavubuka mutete mutete wa Buganda Muganda wandi moje muberaga katikira babuza baza fetwa kabaka fusi kabaka yatukuzi kabaka yakwaso omusajja odamula era kabaka asiba gulawo omwaka nakola bata kisunzo sibwati bwayogera bako lensobira mutaka mu Instagram mozo tekamisa kwa bamuza mu Snapchat bamuza mu Instagram mu Snapchat bamuza mu TikTok nene bamuza mu reality kabaka tomuteka mu social media mbononya filute musande kabaka ina skin complexion yitwa amanyira ibadde ensamu samu yusiyo kabaka mumukubi egundi mumbadde mumuteka ku gundi mumyosa jole jasi mumuzabuza abantu. We want our kabaka. Katina ate munanaga kweta olugezige sujana ko kutanga kulimani kabaka omutuvu we kulimani papula. There is something wrong because you know. Wali wakajira kakola ku TV nakalabe kali mu interviewing asibanyi gundi. Kageza ko kutula bisambo wali wana abana. Toina cyo izakola gokola ka TV kale cyo fune emitwalo musanvu. Okiza ko tukubanze ne rumbi. Mbogenda gende wakati kirombo mulopa ndolo. Kalizo lope wakati kirombo ne mulopa bavuka mbesimu yefuse si. Toina cyo izakola goyanga ze nkubulira. Oja kufika kakali yako ofeba babulira muwonge bali wa abamanyi babale Francis bafa te balina chebalina toina za tuku batumalawo gwe mbolobe wakati kiro musibanya katike kuli kira college mbesimu efuse simu gwe kaji nira kajira toina choiza kukola jojo chikubulira gwe yangu oja kufira kalimu ko ofune emitwalo musanvu oberengo ubuzima buzubinga mizo zimononya zi interview awojo kufira oja kufoli boto chicho genda kula sana kujoja takoze ongena musinga chi toina choiza kukola odrope katikiro tosobola ko dala tujja kubuza abantu babere tukunga abantu babuze kabaka toina choiza tukola zejo chikubuli tosobola bera ku mitoro jo musanvu bera awo toina choiza mboturope wokudipe wakati kiro mbuzo wala bavubuka esimu efuse esimu toina choiza kukola kidi cyo chikubuli tosobola ko dala ngo mutimba kakana kufuna obwa bukanzo ziwe bitimba betuwagala
Basajja bali muli abali fake mu Buganda Kingdom mwaga kubuzabuza baganda bange wa kubuzabuza bana Uganda wan. Tukulopera. Olupire katikira tukole ki? Yali gwawe emmere. Gwe. Olupire katikira tukole yali gwawe emmere. Tukulopera. Awo gwe emmere atalina kyakulya ffe tuli olwedde tuli seti. Tukyagamba abavuka balina okumanya okulopera. Batudde mu ntebe bagangayidde kusereza ffezo siba tuwakata kutafali lyaffe. Mwabadde obusuti bonna obutawera katikira okulopera. Toyina ndogoyinza kulopera toyina gwalopeddemu. Oba tulopando wabbere twali badde tuko. Ate bere nakiba tuli kusaidia ensonga kira sola kwatule agamba. Mbadde mbawuli oludeko radio ngesibe gamba kabaka mufu. Era sola kabaka gamba nti nawuli ya lumbuyi. Era sola kujato. Ne kabaka era abanyi tumubanja because oyizo okuchawa abazzukulu bo abadimandinga ya social welfare oyizo okuchawa abazzukulu bo abadimandinga obula balabo health status ntufu obe tukiridde fego yesi kabaka fe kuberanga atende kyokka twali tukubye ko tudda tunjira kabaka amaso twagala kabaka wafe naye omuntu yenna yimira mu kuba lyaffe okubanyira tunonya kabaka waffe tujja mukulashi tulina kuwinza kutulopira tebuli wanubeka video solo mufule kitagasa nolaba nti wasante gasiya Setombulire. Pose la mbya bigamba lumbuye ebyo sai pose mulo balumbi nzinga zibando wani. Tukulopira. Loperani. Musiba tukulopira. Lopera abanonye mitwalo muleze bachando pose bando wani. Na kufuga mutwa musabe bitaba na bitu kugenda kundopa wani. Odo yekirebe. Kido ja kufa olyo, uja kufa mulyawo ku mitwalo 8. Chiyaga chumba bagamba teka tingoze buliche mwambala mukizayo walikazo kizelizo kudoko kumwa bavubuka. Twalo musanvu kati zoiza kungamba ki mbo tulope wakati kida tukole ki tukola mu lubiri esi kifo yubalonda mulonde fe batulonda oyo balonda mulonde bakatana kujja ko damula kuba bijja bigeze maso nga bisobye tebandi badengo omusajja obakati kiro nasanza abakubira mata mu lubiri tibe bagala bawola banya bambeja bafu gare to nyanga akubaka no kalengedde Wanolia wanatolia nataka wachikopo nogiranga banate muri mu pesa no mbogo twatwalo mu beja fagenda jakulwa Buganda bonna butwali ngana bugola byo butayina bakagenda babuli yamba babulide mukalo habo basajja abanubbi ababbi. This is not the tribalism. This is talking about ebitu ebitu kwesanga Bugundi ya kingdom ya omumbeja watu waliro omuntu anusa mafuta. That is a fact. But we can still recover working no musika tujamwe mpulungu sengezo bamulika bali bwe tebyalingawo temugeza ko tetumanyira nnyo bamulika bali waliwo mwana yalenzo genda ku Buganda nazanya ku bana bakabaka byali webyo mwagala tumanyira asanga yakwala agenda mu kabundi yakwata kwa bundi ba wala be kwa mubeja ku TikTok ku mirembe gwa mulika abambala lanjalia ngata kulia katuna kisaka chigamba chomwalo ina kwambala boarding because mubeja ina kubera example no chiza kungamba muna ina kubera musingi pool that time tebiri iyo mu Buganda ibo mwana omuganda baso mesa ne mu kisaka mwana omuganda ina kubera bwati so temujja mudda mutumanyira nuyambala lanjalia ne mumimi na mimile nkolimo mwana so imba ateka engende bateko mugamba sibanyi mbo buka de nero kuba ne mwale ka new vision mbusimanyi mbudisi so sibanyi bo mubeja sibanyi Sara versus sibanyi Kadibi Nemugezo mubeja fe ku Kadibi. Bela wala bisiba bikuna mamu state so mu every state mu America. Nemushalinga sibanyi Sara versus Kadibi. Our princess mumugeza ku Kadibi. SMBC zikola zingiza millions zo mali gaziwe mudene okwemula. Ebe mwagale ebyo kubera kamumanyira mudda mu kutumanyide mutujja ku we shall say these things paka munanyide. Kuwanja kubuza mama affe najinda gwensinga okwagala nnyo mama nkwagala nnyo ekisambo ekitiba mama Buganda buwangaale. Tuyina ekisaka ate naye omwana yabeera example. Where are these things? Nange bagenda kungamba mukati penga manyi buya bijja kungamba penga waligeze mu inbox yo mama nze nkusangewa. Manya bibuya. Bwegera ensonga ate nze naba ciao. Okuva Bobi Wine yabeera nga asiba ase na ciao akasajja gabayita katikio. Okuva wagende wa Bobi Wine nakukyaza n'okutokwata wali mu game etuuza lukunta nawe yazimba flat kutaka ile batwa. Yakuchaza no yamala obukoti wone basonde seta ne babera ku One Bravo Beach. Na kuba omulanga watu waleta kalengo ku. You what? Chaliwo lukuntana nazimba flat.
ne kuchawa musajja gwo Reye songa chini kwa biye kwa ngamba ndi mulonde Bobi Wine awone boza mbuno ochaganya Buganda Bobi Wine agenda fuga Buganda yuka You betrayed him, you yourself, not in Buganda, you yourself. Kabaka endini yagamba agenda mu ghetto. Kabaka has always been a fan of Bobi Wine from day one, even before Bobi Wine went into politics. Awa bila buli kabaka yogwe manyi yagamba no gamba ka video yagamba Bobi Wine yakujja ko keyo mu ghetto onchazi. Ati manyi Bobi Wine kuvanda mufuzi de kabaka yino gusiku manyi bakulonda bulonza all this cockroaches abakutambya kaba kudukiza emirimu. Sagala ze kumbulya bibozi bye. Kabaka has always been a fan of Bobi Wine from day one to his achievement. Nemu abamukolera emirimu gye mwe bakyama. Mwe bakyama. Example omuntu wadde nkyamu. Mangai Mubeja's live watching it. But you should know our status. What is at stake in Mubeja? Zemu ziranjali ya deri. Bita najigula mu Argentina okolera. Mpita wasete wazijja wacho ogule mpita mu Argentina yaka kusibidda ogoyagala jiwana ikana. Genda mu biro obere example mu kisakati. Gun tato omochesa. Tochesa tata. Omochesa ate omochesa tata fenno obo tocheseza oli ekitaffe mu nsigo kisinga okuwekiwe tumuyisa mu maaso tumwogera nako. Kabaka ayogerwako ogala banjo kyoluyira ne musule ninveyo. Abasajja bakabako bamanyi bayinza okuyo kyayo kyanakagenya okavaayo omukka. Ng'olusaalu. Bwe bamwogerako yo kanze gwentya. Yebeni nezo mbuli abantu balatayira academic papers yasoma wanga yakuba kubadda n'obunyonyi nabo kuba amasasi nobadde kimunawo ndope wakati kilo ndopo wakati kila dokoleji mbolope simu gomba ni wacho ina simu tulope wakati kilo kuchia kulechi taba go tulopira ndaje kwa bibuze bakula ataze kubera Bukedde nawe n'okuba Bukedde nali manyo yagala nnyo kabaka nenge tebintu byokola bya kisibi nyongo papa lwa Bukedde osika bushenga Bukedde sika bushenga kamya ka bushenga namusojja bakola bilebu kanyo biraba mukanyo biraba ale bugala bulaba mwanika Omubeja kankusibidda babwanika mu bustanti bwabwe basanya wala tuwa wochi politics at the same time babumalawo wabi awandika abantu babisoma tebivaako ku internet babumalawo of course when kituufu kabaka wabadde omulwadde teri muntu abadde alina mulala kati bamaze kumakinga sure asobola okwogera mu bantu but the kabaka is not okay nemufaako otya okugamba Abannayuganda oba Abaganda abaagala Obuganda abaagala obuva gye basiibuka nti no kabaka wamembeera okulwala kubeerawo ne just because okulwala kubadde just nga kuli fabricated kwa mmwe mwakuleta kuli manufactured by the man himself abanyambi mwamukuba Dyson ng'olina okukuba enkuyege you cannot Dysonize our king elusirika Mamu kuba Dyson munsi mujifidde abasiyonna bano musajja abadde mu ntebe ayogera video bamukwata nakwata video mbagizoominga mwene wamugaziya wamuzoominga mwana abasajja bayingira mu Kingdom mwakozesa omusajja omu gwe mwasenza Kingdom bajingira ne bagimalawo lumbi basiba bagamba omusajja yayingira Kingdom n'agisensera yonna iswi wala ka video akaliko Katikkiro omulala bamuyita Muliika Nasebe yakola n'agamba nti Obuganda buwambi kankanoonya no ku YouTube mama singa nkafuna dali muli bagamba Obuganda nakyo kyogera n'akomaawo nekoze yadde ategeeza nti Obuganda buwambi. Do you know these things I want to have in Kabaka? Do you know what's happening there? Bamani. Alright, me dupes. Wala ku inviting ako bantu kati.
batubulye ku kyebaloza kabaka kati kuinvitinga ku bantu batuwe ku tteeke lyabwe nsonga ya kabaka agala okumuyita ngojanga nkuyita nga tuteesa ku nsonga zino wenda ku ntongooli nziguddewo ka invitation gundi keeko They Dysonize our king. Why Dysonize him? Too much Dyson. Go back over this one. When you go back, Peter. Kandeko wane namba jemba mukubako kwa video genda batawanya ku WhatsApp kapandike wane namba jemba mukubako njipininge tutesem Radio Sapienza alo nem programa idembe CBS because ebitya bawante kandike ke namba jemba mukubake yali namba zange zichuka abanyampi mbamanyi so zedda teziriko buli mwezi ekyuka bawuliriza betwogeranga enamba yeyo kampita ku mwami Lumbuye mbuya ku namba yange eri anka Lumbuye bangambe okubira Lumbuye Lumbuye de man musajja w'abantu Lumbuye namba yange gyoba okubako eri ogimanyi muzeeyi anka Lumbuye Lumbuye kwa bakube ku simu yaffe ku WhatsApp kwe tubatuwogerera Lumbuye Federico amunonyemu wano wabatakola ataka sinda lero ndakafunya akalumbuye kalina okwogerera ku kanu bulijja yogera tebiwulira batulope wakabako tulope kabagwa kagunda tukole kyo katiki amali bisera byombonago tikiro nkulopera no siye Lumbuye afi batulope tulope bishi Nimbesome waterike mami to ba mafialism Lumbuye kwa kusime da sikulaba ngambe Lumbuye yangu ku simu yange eri esimu gye nkubako teriko muliro kirabika ajja gikuba fano watayisirwa kale mugamba akubajja mane tusengoye zino mubuyajja
Lumbuye Federico. Ah. Tusa kungoye. Uno lumbuye kuno. Bale tusa kungoye. Ajafunika ono. Live tetandika ngoda tinatandika. Abika kola. Owa sebo. Hello. Madama yi. Sebo. Ejeja. Ndi Museveni akukuttemu akututte. Abadde batidde. Simu na Uganda, atali munaganda tankubira simu jajja. Kale sebo abasajja bano wagenda n'obeeko ku ensonga z'obagamba ne Kabaka yavuddeyo nga tali mu mbeera nnungi nnyo Lumbuye ne mbeera nagigobye nkedde okunnyombesa. Embeera nagigobye Kabaka gy'ava. Embeera si nnungi. Balina kye babikka. Ekisookera ddala njala kulamusa ku bannayuganda bonna abalaba Penge mu nsi yonna. Yoseba. Naawe kennyini njala okukobaza omulimu gw'okola eri struggle n'eri eggwanga lyaffe. Amina taata. Abala essaawa zino bali mu loogi ffe tulwanirira ggwanga. Nkitegeera. Bye twogera tebalina bisa ku leediyo ba TV mu Uganda tekisoboka, it is impossible. Kubanga Museveni media yona yagigula, ba editor bonna n'abagula n'abantu n'abagulirako. Kati bolanga akabiza ak'ebitanga simeke bayita ka Keiza akabadde mu ku interviewing ono Mulodo Kayi Mayiga. Ayambadde kanzu ataddemu wansi kapeeso bakati okuva ddi mu Buganda nga twambaleko kanzu tuzambalyako mu kapeeso. Agenda alope jjajja kuba naye talina bijja. Oyo yali mulonzi wa scrap mu Kampala n'afuna chance n'ajja ku TV. Yasomerawo broadcasting. Omuntu okumulinga nga paasi zino ze bakola mu Kisenyi naye amanyira abantu bw'ajja agenda wabire jjajjaawe. Agenda alope jjajja ffe tetulina budde bwe naawe. Tuli ku mboozi zigasaggwa nga ate oleeta bana baaso abalona nga scrap. Muganda ngo omusajja yefula nti omuliro gutagulya naye wasanga otaka kampeni y'empapula yakyusiza n'erinnya. Akati oyo Mulodo Kayi Wasaanya ye anoonye ebyokukola kubaga omulimu tale bamugoba mu 2016. Museveni n'amuteekako lwampaka kyovula nti bacunya Kabaka from A to Z. Okitegeera naye ng'ayagala okutegeera kye bayita Omuganda. Omuganda ye muntu omuzibu ennyo mu nsi yonna, asirika alinga nga musota bwe kutankuuka kuba kutankuuse. Bakole bakolere singa Kabaka waffe akisa omukono bajja kutegeera kye bayita Omuganda. Okitegeera Kabaka mulwadde nga bw'okyulira mulwadde era mumuwulira bwe yadde omulwadde. Era ne bwe tekibangawo bukyanga lubanga lwa Mmindi Kabaka okuva ku mukolo n'alekawo abantu n'agenda nga ne n'abagereka amuleseewo okujja nga batebadde tebalaba. Wamma kyogereko ekyo yamuleseewo. Talekangawo omukolo ku bantu. Takolanko speech etawezanga ddakiika wadde 10. Yakoze speech yadde ya ddakiika ndowooza 2 n'ekitundu. Tekibangawo. Owulira? Oyo omusajja n'akwata omuntu Katikkiro omulaba otukira okukola photo edit. Okitegeera kubanga obuzaabuza eggwanga n'ogamba otulina omukulembeze. Okitegeera sente z'ettaffaali zonna ze baasonda zonna baazigulamu amaduuka mu Kampala ntake managing director no Kiyimba Film Man. Ate nisinza okunyiza mwana rasta omusajja oyo bulijjo Kabaka ayogera atwa speech nga ku nkuuka atwala obudde n'atubuuza akayogera ddala ebintu ebiwanvu byegudde ekigambo ntono nnyo kapapula n'ambuliza nkugambye njagala bannayuganda bonna gasaawudde batandike okwetegereza ensonga ezigenda mu maaso mu Uganda. Waliwo ekikyamu ekiri mu Uganda naddala mu Buganda. Olaba Kabaka waba atambula bambo bamusooka mu mabega naye olaba amagye ge gamujje. Lwaki magye? Kabaka takuumibwa magye. Akuumibwa Bambowa. Naye Abambowa basigadde nga bayimiridde Kabaka ne bamutwala. Kiba kitegeeza ali under house arrest lwakuba nti bamulese justice nga bonoleeta omuntu omuteeka ebwala bita omusana.
Basomesa bino gwa binsinge bya Buganda bino sibimanyi basomesa okitegeera bwe tubanga tuli mu COVID-19 nga ne restitution wezi tibakiriza bantu kuŋŋaana lwaki bamukiriza kubanga tubadde tudimandinga kabaka ajje mu public bamuforcing okujja yes sir kubanga ye mulwadde bwe tudda ku kya media ya Uganda ne mayiga engeri gye bamusasulamu okukozesa media okuba nti yeefuula kyatali tosobola kudda ku the same time nga bwonyonyodde abantu omumbejja ku myaka 19 najja yenda petamba bamubuukinze since when kyali kibadde mu ggwanga ki tekiberawo yabadde diversion bagikozeka nnyo okubika embeera ya kabaka wera bwe kyabadde kituufu bwe kiti kubika embeera ya kabaka ne muwala we n'agiggala n'ekyo ekifaananyi yadde akyetegekedde ng'alaga empeta kati essaawa zino ye mayigaalo zaffe tuli basiru nnyo yaddira oli omumbejja omukulu owa Ssaabasajja Kabaka n'ayagala amufumbiza ono omuvubuka simanyi ono Onyango omumbega wa gavumenti n'Onyango okitegeera ennaku ezo abadde azungazunga n'essala yava mu bbaala nga byalina bassala abo anti mukozi state agent mbega gwe baali basoose okuyisamu evvaana liwa kabaka obutwa okitegeera oyo netumukuba n'afa era byonna bino ebintu birimu mayiga birimu ne kirumiro oyo kirumiro omufere mu Kampala za musajja mugagga kubanga yakola arranged marriages aba state operative bonna ne target za Museveni era ekifaananyi kyasembayo okujja nga gwelindako ekifaananyi kyasembayo era Onyango twali tumugobye ng'akomyewo Kirumira n'amukomyawo nga bapulaninga okuddamu okukwatisa omuwala oyo Kirumira kye yakola okuswaza Obuganda kwe kuddira omumbejja n'adda mu ddiro ne boyfriend we n'aggira mwanda we yakani imagine omusajja omukulu ekyo Omuganda n'okyaza omumbejja mu maka ago n'oggira mwanda we ey'omunda n'otutula mu ddiro n'ogaziya amagulu gakulinga ng'emitego gy'enkwale olubuto olukulinga entumu y'akasasiro muswaza Obuganda jukira Kirumira yateekateeka embaga luka Kirumira yateekateeka oyo omuwala gundi gwe yawasa ono mulangira w'ettoolo eyita omulangira wa Buganda on David Wasajja yabiteeka Kirumira oyo era yabiteeka state mafia ozani yategeka embaga ya Rema sente bazijja sente zava mu state era pezo gavumenti yamwesibako mpaka we yamuwangula n'agikolera baswatwala mukazi kifuba bwe yamuwangula era ngero Kirumira yabirimu era Kirumira alimbya mubejja oli nono yenyini oyinza okwesanga era yali mu vaneri y'okumusindikiza bamuwase okitegeera bana basajja mission yabwe yakujjawo Mutanda batwale Obuganda kubanga mission yabwe yakutwala ettaka ly'e Makerere batwale Lubiri lw'Emmengo batwale n'amasiro g'e Kasubi kubanga y'ennyanja baagimala okitegeera era nga bwebajjukiza nobaga nti yamala obwakabaka bulango bwononsuluno nakyo kyabadde ayagala okola kuba nti ffe tuli ku mikoto twogera tuganya osirika naye nga mission yabwe yakujja obwakabaka bwa Buganda ompulira bulungi oyo boy sente zonna ze basonda okukola amasiro ogamala sente yazigulamu akeedi azimbyemu woteeri aguza amasomero e Kenya ayina ebizimbe mu America ne mu Bungereza mu sente zaffe ez'Abaganda naye kabaka waawa asoma message nti n'abadde bambika muswadde ng'asoma bisome naye statement n'osoma liri wano oyo boy asala ekimeme yo yeyita Katikkiro mpuliriza bulungi endekebwa emyaka 15 emabega nga azze akola obwambega ng'abega Buganda ompulira bulungi nga buli kyakola kyonna kimanyira manyi kyagenda okuzzaako gw'otandikira okukwata abakozi bo mu bitongole benjawulo batandika okukola voice note ezibika kabaka mbu yafudde
n'osasula media egambe nti Lumbuye ne Penge Lumbuye yabise Kabaka mbu yafudde ne mbagamba mulete video yonayogera nti Kabaka yafudde ate nga fetukola video temuli mu video twali tubiseemuka tetubikangako Kabaka naye tomubikangako omusajja omuganda osobola okubika Kabaka fe video zetukola zonna gye ziri naye bateekawo kiri kye balembulinga titubise Kabaka nga yafandinza akabonda ako yakafandinze twagamba abantu Kabaka taliimu bamufulumiza taliimu era netukiyimirako mpaka twakiprovinga era bamala okuswala bamuyisize ne bamuzza mu bitiibwa ng'ensi yonna eraba nalyoka asasula ono mufere Gashumba ono mufere wa Golodi atana n'amaka mu Kampala mbu Obusimairo mbu yabika Kabaka ate oyo kyali aneegendeze kubanga ate bimukwatako bingi ani oyo Gashumba oyo mufere w'omu Kampala oyo aneegendereze kubanga nekyamukubisa kawala ke history engirina kaali kamubanja milioni 6 kaali kamutesasiriza n'azya milioni 6 n'agaana ozisa kasasula n'akakuba emikko ng'omanyi lwaki awalana oyo omusajja Simegodizi Planis lwaki amuwalana nedda ssebo ensi ejja kuwuniikirira nomugamba ng'endeko mpola oyo Gashumba ang'endeko mpola kubanja mwabya ajja kula newanywa amazzi zafere bantu be akole essabo lye mu nnyumba ye etali kubanga yago mbu alina ssente nga ne V8 gyavuga naye ya state bagimuwa anyumya mbu alina ssente ne bantu kuba tutawanyano mu Kampala batawanyiza abaana b'abantu balowooza balina ssente nga tebalina ssente mpulira byanko Federico taata mpulira bibyo tebaddamu kutumanyiira wadde n'olunaku n'olumu oyo Gashumba asobola okubeera mu Europe n'amalamu omwezi sikiwa taata era buli muntu yenna ali e Kampala akeera ku makya n'ava mu muntu ali ebweru tebatusobola kubanga abamu tebasobola nakukola dde okumala omwezi tebasobola kusasula bbiro ziri e Kampala zibalema baafuuka ba Beggars Association ne kati omuntu okeera ku makya n'ovuga loole n'ogenda n'okola emirimu gyo n'ofuna ssente n'osasula obulamu bwo yali Kampala omulimu gwe balina kusasula kubuzaabuza ne mwana baboyo balowooza tuli basiru nnyo ate oyo mayiga njamu okuba nyukirya one time singa Kabaka tavaayo nga mulamu njamu okuba nyukirya kubanga njirina neegendereze mu history asoose mu Buganda ye Katikkiro asoose okuba nti alidde mu Kabaka olukwe ye Katikkiro eyaleetebwa looya omufere mu Kampala gwe bayita John Katende wa Ebonies okubanga bagenda fere Buganda n'obutwalako ettaka lyonna era Katende radio yagenda okufa nga abaafuwaza abawambye bonna oyo musajja Katende nga ye omuntu mafiya jjukira nti yatta gundi yatta Jimmy Katumba ng'amaze omukozesa life contract tanawulira nti alimu nebino ebya nattano Oligayi yali azanya mu Ebonies gwe baakubira amasasi emutundu omujjukira oyo sandi bamuyitaane ogamba Dick Katende era yamukubisa amasasi oyo kyali era yali mu lukulu okwagala okutta Kabaka n'okusanya obwa Buganda kubanga oyo boy kitaawe azaala John Katende yali musajja mubbi mu Bwakabaka during Sir Edward Mutesa's regime ne bamukwata ne bamutwala mu kooti ya Kiseko namusera omusango gw'obubbi ne gumusinga ne bamutwala ne bamusiba n'afiira eyo kati n'agamba ajja kukola revenge ku Bwakabaka bwa Buganda mpaka wali buli baddi kati ye revenge gy'akola essaawa zino naye alemeddwa okumanya nti kyayo yali mubbi kati gy'emivuyo gye bakola kati yeegasse nakano akavuka ke yaleeta akasala emmeeme bya mu Katikkiro waawo abeera mu Bimansulo reconnect taata reconnect achanoonya mulongoti reconnect naye nga reconnect they want to die on our king aziremu bitege ono yabasobola ebintu byakabaka sibisegeera bulungi yabimanyi bino hello owaye wadde okyatubulira ssebo Katikkiro waawa mu Buganda
bakatikkiro bonna abadde tubamanyi tebadde beeyisa ng'omulimu ogusooka kulabira bambejja n'abalangira n'abaana b'engoma nga babakuuma tebakulamize kati gye bakola essaawa zino n'okukuuma kabaka we ebyo bimulemye okukola katikkiro waaba abeera mbi maaso katikkiro waawa abeera ng'akalakata abaana b'abandi mu woofiisi ze we yatuukira okufunisa olubuto Robina Mweruka ono wabukedde TV n'amufunisa olubuto n'alugyamu n'amugulira n'akamotoka gy'atumanyira mu bantu buno bwonna obwana bwa ku BBS obukola amawulire bonna obuwala bonna baabukalakatira ddala mu woofiisi information tugirina wachano gwe Mweruka oyo Robina Mweruka yamukalakata n'amufunisa n'olubuto ne balugyamu n'amugulira n'akamotoka na buno bonna obwana bukola ku BBS obwola bonna bwesinisa ebinyo bonna baabukalakatira dda mu ofiisi oyo omusajja bukalakata bonna abayimbi bonna bomanyi nti babbeeyi mu Kampala bonna yabe bakaya bakakodda Jesus Christ oyo boya ngenda empola kuba alina obusungu okukola ekyali ebintu bakulani okukola Obuganda sijja kola Buganda n'omuggwanga tuli ku bantu abasiru kuba baagala kusalayo Buganda bamulambo katikkiro mukuba atambula kumbe omusajja kalina plastic smile ng'ey'omuzungu kumbe munda kalina kintu kirala nnyo essaawa zino kali mu mission yakudikampeininga kudikampeininga Robert Kyagulanyi Ssentamu naye bw'okabuuza background yo katambula ebigere bisatu mabega koogere tekasobola gyogera era okagwira Kanyarwanda kale otokuzaabuza akubulira jjajjawo omwekijja wekiri nze omutwe gwange bagutwala ogambye ki Federico omutwe gwo mayiga atubulira jjajjawo mwe bamuzika ku kijja omutwe gwange bagutwale agamba nti yakulira mu famire ya Sendika Ddiwa ekabonera Masaka ate Sendika Ddiwa Bambogo ate yeddira mutima okitegeera ate nga kitawe yali atanansi yali musajja mupaka Sente opaka sokuva Tanzania mu Munyarwanda lwaki bakuzaabuza eggwanga the same applies kono Yoseru Tabaisiro mutabani wa Karekezi abadde yeegaana amanya ge all along kati essaawa zino publicly Museveni abaddeko tokyasobola mwobera kuba takyaliwo ntulina mulala okitegeera tulina mulala naye abantu tebaddaawo n'owulira abasajja nze tosobola kuba nti Uganda efugiddwa abarefugee for 35 years nga babanditi baagirumba na mundu kubanga tebasobola mateeka bafuuka bamuliisa maanyi barepist obadde okimanyi let me tell you this obadde okimanyi lwaki kafyu waali anti mpulira byo Federico ti ontangazaamu kafyu is mende bamutaddewo kubba ggwanga at night na kuyingiza maali yaabwe nga tesasudde musolo ebyokulwanyisa ebigulibwa zi Central Republic, Sudan, Congo, Rwanda bingira mu Uganda ekiro nga tebikyekingiddwa kubanga waliyo kafyu teryagenda bibuuza. Amafuta ga Uganda gafulumizibwa mu Uganda ng'emmotoka ziva e Bunyoro ne ziyingira Tanzania ne Kenya nga crude oil at night obudde bugenda okukya nga zimaze okurosinga kubanga kafyu waali. Emmotoka ezitasasula musolo nga za mafuta zijja nga zigamba ziva Kenya zireta amafuta zigatwala Congo ne bwe zituuka mu Kampala nga zigafulodinga nga basindika passport z'abavuzi ne details zonna bazitwala ku board nga bamanyi ennaku ze zigenda okumalayo nga bakoonamu nga bazza empapula nga bano abasajja babbi. Okitegeera? Ng'omanyi last week Museveni yasaba supplementary budget ya 3.5 trillion Ugandan shillings supplementary. Sente tezajja mu parliament bayita buterevu bawannakyobe Kachit n'akatwala wa Faith Muhakanizi another Munyarwanda ne bakatwala ewaatu Musime Mutebire n'abagamba muze yagala sente with immediate effect ne baziteeka mu billion van ne bazitwala mu State House. Ezo tebyazimanyi kati bantu betudiringa kyova babba bubbi
kati ono boy yalinga gobatadde kadala kengege omukalidde simanyi ono hamu simanyi no bano bali bachali kubemba hambo alina sente ati 33 years mboina billions ziwazijja wakolera mu lubuto lwa nnyoko naye ina mutata we yali akolera mu 7 oyo yali omubbi oyo omusajja tata we mubbi tata we ne mufere wa mu kikubo naye ono sente zalina sente za muhoozi era ne sente yakande mu Diamond Trust sente za muhoozi sizize talina jazi jabadde asulwa bumasu butimba bwa nti ensiri nyingi nnyo kiki nene umusajja tamayina kuwandiika linnya yawandiika atya akatabo ngoloza lwaki yawandiika akatabo syllabus ne bagiteeka mu UNEB yasoose okuwandiika obutabo alina kosi gye yasoma mu professor tamanyi kuwandiika linnya lene mbu yasomye akawandiisa akatabo yenna akoze ali ku stress kubanga emirimu sente zibadde zibuze kati yenna omuntu alina sente ayinza okufaanana nga hamu ali awo amoola amaaso alinga kaamujje tategeerekeka ali awo era vane ku kaamujje yenna alinga akagege kakalidde ku mudaala buno bugege obukalirire ne bakujubisa bw'omugagga gye omugagga waawo yes omugagga waawo naawe bw'aba alina ssente aleete empapula z'ekisaawe ky'e Nakivubo aleete empapula z'ekizimbe kiri ekiri e Makerere ekya Hamu Tower atuleetere n'empapula za Range Rover zonna azikube ku mmeeza nga ziri manya ga Hamu nga bikipuli alinga abasajja balabe baamukozesanga byonna basajja balaba zeteekeza ezimu bonna babasubiiri bakalimu hirigi bonna teeke yeemu eyo mu mugagga Hamu gwe yajja wase namaye kuwandiika linnya li so namukubira nze mugagga ki mbu Hamu bali ku ssente zaffe bali mu studio ssente z'omuwomusoloze balimu batutawaanyizaamu mubazimba ekisaawe ekisaawe kyonna ettaka eryo tteka ekisaawe kye kiri ku lizi yaggwako dda ettaka lirina kuddibwa Obwakabaka bwa Buganda naye bakitwala bakiwamba buwambi ne bakitwala mpulira bibyo lungi paka yali bagijja okukifuba nga bagyokya from Monday up to Friday nga ne State Council ekimanyi nga abayaaya abakyokya Nsereko yabasasula Muhammad Nsereko ono yennyini gw'ogamba oyo Nsereko oyo Kagege Nyiriko Muhammad n'omusajja oyo baatwagaza akirumbi omusajja oyo yakoze ebikolobero ya dabbi kati naali mu sso essaawa zino bagenda mumukwata kubanga bamubanja era bwe yafera obuwumbi 3.5 bwe yamunguza ettaka ery'ekiyaalo owa oyo omukyala nanyina kumati omusomaali gwe yaguza ettaka eryo Kampala tukufuga bafere president mufere family ona bafere parliament ejjudde bafere gavumenti ejjudde bafere Emenge ejjudde bafere n'abantu betukolagana abasinga obungi bafere mwana gwe ono information kati balidde omanyi Museveni musajja muyaaye nnyo kati yaddidde Wayiso ono n'amuwummuza n'aleeta abakulira iso babiri abalala yekambuuze waki bawundi bamudde head of department mu Lugwala guli bamuwummuza waki bamuwummuza balina bere bazanya balina bakweka nejjukira namuwoni nga bagenda bagenda kuttaano oyo ennyini oyo wabadde wa Isoka kubanga ne bajja mujjawo omeka kalina so nnyingi ezirabisa mu 7 zazanye ayokyasezza nnyo mukama we baava ku mirimu baatandika kubba bobbi balimu n'omuyimbi gwakagana naye oba omuyimbi omumanyi oyo aha kati baleese Isoboso omulala musajja mu Lugwala kyokka ne baleeterako omusajja omulala omukiga amanya njagaba wedda we nabanze ku live naye ng'ono gwe baleese namba 2 yawa orders ate ng'omukiga ye mukulu ate ono baŋŋambye gwe baleese nga second in command yasoma bintu bya miti simanyi ntobazi biki odira otya omuntu yasoma ebintu bya environment n'omuokulira head of security ate nga security zaka bamugamba environment alina kubeera bino bintu byatubulira oba obutiko obubaala alina kubeera mu nnema n'atubulira obutiko obubaala oba bumeruse kuba toyinza kutuuzamu kati ate gw'oleese mu Iso abanesajja bagenda baleese obuzibu abaana abasoma criminal intelligence and investigation balina mirimu tebabawa mirimu bagenda Dubai kati kwera aha kati oleese yasoma ebitoogo n'emiti n'entobazi yabakulira Iso agenda kubega ki bagenda Dubai mirimu okitegere oleese minister of defense minister of security alina eriiso limu teri muntu ali disabled akulira security mu nsi yonna taliyo naye kambuza omusajja w'eriiso erimu akubulira naye munamu akawanyike nawudde lumbuye nkookinga mbu oyo omusajja alina gwe yakuba essasi ebyokuba essasi bive kubatta omujamani ye kennyini era omujamani yamukwasizza gy'ali gyonna baamukwata ali mabuusu mpulira
ate stage yali ekisirikire ngera kifubya next year kati baamulya naye omusajja ow'eriisa erimu ate eggwanga lyaffe analitereeza atya. imagine a disabled man okubanga yakulira security ya Uganda tasobola kulaba wadde mu range ya kilometers ya meters 3 bagamba nti alimba eriisa eryo tebaavaamu buvi mu lutalo nti yali alingiza Besigye ng'azina mu tenti ne bamufumita ekisonga eyo teeka eyinza okuba nga ntuufu netteeka ejjenna mu lutalo bamuyitanga afande wa muzigo naye bwe yalingiza Besigye lumu ng'akuba ensigo ne bamanyi muyeekera yalingiza Besigye teeka eyinza okuba jjeri naye nze gye mmanyi entuufu yalingiza Besigye ng'amenya esasi siri yamukuba mu mwanyi gwe gwajjamu eriiso badduka n'atomera omumwanyi bamufumita ekitimbu no ng'ali mu lusalwa alingiza nga Besigye akuba ensigo abasajja beekola obusolosolo awo abasajja beekola obusolosolo kati olingiza Besigye ng'akuba ensigo omusajja wange bazze si wamaaso amanene bwagenda olingiza sebo ng'omusajja ali kuli alingiza sebo alemeddeku nakwata ekiki n'amugamba gwe toningiza tudde ku nsonga y'emmenga bo tubaleke kubanga bo baawedde dda mpulira bibyo ssebo kati ngenda kusa buli muganda yenna amanyi nti oli muganda oba owagira gavumenti ya Museveni oba owagira Robert Kyagulanyi Ssentamu yessawa tusabe Kabaka waffe oli gino bamutuwe era agenda afuna obujjanjabe kubanga bagambye wano abantu ti awo kubawo nnyo Kabaka kubawo nnyo awo twagala Kabaka waffe nga mulamu agenda afuna obujjanjabe tetwagala magye kumukuma kuba takyasobola kwetaaya nsonga nkulu nnyo eyo Mayiga yesijja beera bamukuba mu 2016 Museveni yamulemezaako takyali katikkiro wa Buganda era Mayiga ow'emyaka 5 mabega nga yakafuna obwakatikkiro wasanga Mayiga ono ali wano essaazi beekuba ne betta Mayiga go bakwasa ddamula nga naffe tukyali ku lubiri tukyakuba engumi tulumulwanira bw'asanga ono Mayiga ow'ekimeme yamukuba n'amutta mpulira byosebo okitegeera oyo kyali akola ebikolobero bingi akoze ebikolo bingi n'akabinja kaakabayaaye naye nze ajja kumpuliramu omuseera kubanga twagala Obuganda nga buzzeewo twetaaga amataka gaffe gonna gaatunze agazzeewo ne Kabaka alina okufuna eddembe lye kubanga bamugoba dda tateekeddwa kusaavinga muntu yena mu Buganda era buli agula ettaka ng'oligula anda Mayiga ne Kiwalabe Male wagula mpewo Kiwalabe Male akubye ssente bannaye mubbi muzibu oyo Falamu yaaye mubbi yabbanga abantu ebisaidi z'eyentebe musajja mubbi oyo bonna bamafiya batutta ate si balogo balwadde munnange bannange musajja babbi abo basiba kubasawo Baganda naye ndowooza nga mmaliriza nkuleka abantu babuulire emboozi eziddako njala kusa buli muganda yenna gy'ali we demand our Kabaka awo kubawo nnyongera wangamba kwa academic papers nkubewo nange awo sebo nkwegayirira twetaaga Kabaka waffe nga mulamu ebyokumukuuma tubikooye Kabaka alina okwetayiza mu Buganda teri basajja baserwajja okota kujja kuwa Kabaka nkuwa amateeka mu Buganda obwo ekyo tukikooye bamuwandiikidde ekipapulapapula awo n'asomaawo ate abambole bagamba basigale ne bamutwala ku gun point ne bamulinyisa emmotoka ne bamuzeewo mu warehouse ekyo tetukyagala aka kasajja katambula kakola katambula ka dikampeininga Kyagulanyi mu buli every sector tekagala Bobi Wine era n'oyo boy yadayambadde canvas ku suuti yakabuzambwe ate lyenjaga enjaga omusajja omukulu bakubuuza batya enjaga Katikkiro bakubuuza enjaga ekibuuzo bakibuuza nga balumba Bobi Wine dda direct oba wali badde oteeka walitegedde enjaga biki kati n'obuuza Katikkiro omusajja omukulu ku myaka ate oba 5 bakubuuza batya ekibuuzo n'ogamba abaana kubuuza musime ekyenjaga okyogerako ki kubanga tukimanyi tukozesanga etteeka okuba Kyagulanyi Ssentamu n'ogamba tamudi campaigninga of all Katikkiro abafuze Buganda teri muntu yali agenze ku program gye bayita anikati kalakata nkitegeera muganda wange kubanga ebeerako ba useless idiot bokka na fulu useless idiot sina hopeless idiots babeerako ne Katikkiro bakutambuza n'ogenda n'obeerako anikati kalakata twakola loosi yagizoleya Beti namboze yazoleya twakola loosi bwekuba kusuula twasuula gundi bisuku by'amagi
Olaba namboza batasobola genda kutumanyi ku sakata. Ne omusajja bakuleeta omusajja mu Katikkiro wa Buganda ogenze kwanika ati kalakata. Takyalina grade. Musajja alimba nnyo yo. Waddira otandika okuwa media sene bagenda Burundi yabise Kabaka oba otegera lunaku ki? Ate nga ne beewa ssente okubikola bali mu department ezimu eza Buganda. Akasajja akakyogera kali mu Buganda Land Board nono muwale yayogera mu Kabaka afudde ali mu gundi ali mu financial sector ya Kabaka mwali bakola voice note says ali no mwali jikola girlfriend we badda obatumanyira mbusime babuloga waliwo TV esobola okwogera byetwogera chia kebayinalo kale jaja bannayuganda mbasibudde bwe bale kulaba bapengera kwagala Buganda. Naye kati Katikkiro Mugambe kyabadde ansaba ennamba ennaku ezo nga bwe nakugamba. Katikkiro Mugambe nze nsobola okwekolerera ekyandeeta e Bulaaya kwekolera kulabira famire yange. Kyenjagala kintu kimu Kabaka wange ali bulungi nga n'Obuganda ettaka lyonna likomyewo. Kale sebo mzee. Owulidde sebo? Yes sebo. Mugamba anoonye banne basala ebimemeya ze sisala bimemeya. Nze ndi wa Kapaata. Sebo mzee tuyanza nnyo sebo. Owulira ate sinoonya wakunziika. Nsobola otambula ebigere 8 emabega nga njogera obuvo bwange n'obuddo. Sobola kudiringana muntu asobola kutambula bigere wadde ekimwe mabega. Tuyanza nnyo tata. Okitegeera? Nze ku nsi saakimako ssente nakimako okukyusa mirembe ku nsi nakutegeeza bantu. Bali kusomako nti waliyo kemikaali. Waliyo chemical ali waliyo Lusufa Penge. Okitegeera ate okusoma makusa kuyamba muntu tekuyamba community. Sebo. Yakubulya bukyanga afuuka lwe yakaweze misango emeka. Anze uli yasabe namba yana egwa musajja guno wandi kusimu ankubira ngwa namba nekubulira. Enamba yange sitalina kyajagaza kubanga sina business naye. Naye wamukola bwe ne byagamba sale agamba bajja batese Bobby n'agaana okugendayo. Sina kyenteesa naye muteesa ku kintu sisuula binyeebwa sisuula bijanjaalo siri mukulembeze. Yambuza muganda we gwoka n'emirimu nsaba namba era bwana nakubutuulira nga musajja ndi bubi. Nze nkulembera famire yange si mukulembeza akubire bakulembeze banne. Musajja. Owulira? Kasaka kikiro video ojja kugira banaye Katikkiro nvaako toddamu kujja ku inbox yange. Yulo lumbu esisuula ttaka siri mukulembeze siri ki siri mu bina byabufuzi. Ate enamba teriko ku Facebook. Enamba yange nagiteeka eri public buli muntu asobola ogikuba buli muntu asobola ogyogererako era buli bantu mbaddamu messages baagala. Yaze namugamba munda esimu yalumbe kwe ku kitimba era nuza yaje nakudumiikiriza bakkonera ko sima bakona ko naye Katikkiro manyi ko oli olabo nzende kamu naye nzija mu bintu byebyo zendagala Kabaka wange. Ffe twagala Kabaka period nakuzza ttaka lya Buganda n'Abaganda kubanga beeyagalira mu Buganda. Owulira? Nesebo. Baninde ku saabiri zennyini nzija ne ku Sande nzija mbimuli Bulange ngenda mukalakata jja kakasi. Bannaye mulidde mwe navugenda walumbuye ku ssaawa 2 mubeere eyo teosubwa era gamba munno nti agenda Sowoto legenda babida bacha mweruka verses bikoze byenda mugenda biwulira ate wali aba mukambwe nnyeewe so mugende eyo mu bujjuvu muyoje toyanza nnyo se mukulu lumbe toyanze kale jajja aya bandike wane namba y'essimu agala okuteesa nega tubajukiza mulina okulonda Kyagulanyi ate nze namugamba kubira lumbye nvaako nzebika mu stories ezo tombinteeka mukwese ebyo naye sogenda ku bintu bya Bakabaka nzinga lumbye yabikuba yabikuba nze sogera ku bintu bya Buganda nga sibimanyingira lumbye yabisiiba ne mugamba nze sina ngende nyingiza lumbye alina ka page ke kakolera ko nange na ka page ka nze sinza gamba oli ndikola bu sikwata abantu bakulu mukama olinde nze namugamba genda yo munoonye sina namba ya lumbye namugamba genda yo ku page ojja munoonya era kwali alaba sikwata abantu bakulu mukama. Anyaji kuba waliwaji kuba waliwaji kubi omulala wano kamala omuyisa amagala kuteesa
nino mukuoza mutese bannange namba esimu kanjiwandike ku live yange ebede sinnagiwandiika namba esimu Anyon Mkulu Penge Sebo Tira kupenge. ogamba otya Sebo Yebale ko Sebo Penge. webale kuweereza Sebo Penge Kale Sebo naye webale ko webale kutambuza struggle rasta Kale Sebo naye webale Sebo nze ndi wano ndi Dubai wenkifa bakulya rasta Kashima walla kasito wangula gwe mulamwa so nagambye kanfuneko wano tusooke tukikwasaganye rasta webale kunsabulira oyo mulasta wa ghetto Sebo aliwa oyo bebe kulu webale munsabulira si wa ghetto nawo yazole ya ghetto oyo dangala kammoja mugambe tatusobola akasajja kamuleka naye kasikuwulira bulungi umala akube essimu mali mu vacation bane kasoke mberekereze mu katambuze naye nga tubajjukiza nti Bobi Wine gwe mulama mbere walumbuye tonight so mubere ko walumbuye lero olumbuye alina show alina program ku sawa agambe biri agambe sawa biri tugende tuulize ku stories mwana Wewe tulina mmwe baje bajja kutulopa sha batulopa nasuze nno ku kyeyo gye naye tutte ebigoye byange okubyoza kati sawa nve mu nyumba y'omukazi andabuya zange nzozezza kuba yazinyambula kati olwo nsibula ngenda mukazigo kange naye nyumba yongiresenga we nagirese mukazi bati betuwagala kubuza tulina ngoye ziddugala kimanyi oli muwulu Munchizo nga we nakirese anti omulaba nkoledde mu kifo kyanjawulo bantutte muso nabadde nina okubanga neebeereramu ne mugamba baby zino zonyambula buli olutakadde ezimu ziddugala ate bwe najjeewo okusanyusa sijja kufuna budde bwoza owulira ne mugamba